okoze kya muwendo nnyo bw'okkiriza mukwano gwange okulaba nti otambula wamu n'olutimbe olwa KSO. Kale nno mukwano gwange amakya amalungi bwe gatyo nnaga olunaku olw'okubiri nyongedde ogakwagaliza era gabeere ga mirembe, gabeere ga mikisa myereere n'okulaba nti byonna by'ogaluubiriramu bisobola okuba nga mukwano gwange bifunika. Njala tumala ate obudde buno okugendako munda mu ggwanga erya Iran okusobola okuba nga lwakiri tubeegattako mu kukungubaga okwalangiriddwa nga kwa nnaku ttaano okwa musajja mukulu abadde pulezidenti w'eggwanga eryo Ayatollah Ibrahim Raes okulaba enteekateeka nnamutayika zonna sofa nga bwe zikyatambudde. Njagala nkutegeeze nti okuva olunaku lwa jjo ng'amawulire gamaze okuba nti gaakasizza tewali kubuusabuusa Pulezidenti Raes mu fu wa jjo, bwe batyo nno bannansi ab'eggwanga erya Iran beeyongedde okuba nga bakola omuluhuko okuvaako mu mpuyi n'empuyi ez'eggwanga ne boolekera ekibuga Tehran ssaako n'ebibuga ebikulu eby'eggwanga erya Iran okusobola okuba nga beegatta mu kukungubaga kuno okw'ekikungu kwe basazeewo okubeera mu buli kanyumiro konna ak'eggwanga. Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, Supreme Leader, yalangiridde ennaku zino etaano nnamba era ne batuuka okuba nga bakakasa tewali kubuusabuusa. Musajja mukulu Raes bw'atyo nno yafudde ne Minisita w'ensonga z'ebunaayira Hussein Amir Abdullahian, weewaawo n'abalala naye abadde basinga okuba abamanyifu ennyo mu nsonga eno ye Pulezidenti ssaako ne Minisita ow'ensonga ez'ebunaayira. Bano nno bafiiridde mu kabenje akacupa nga bava wabweru w'eggwanga mu Azerbaijan lunaku lwa Sande kawungeezi bakomawo munda mu ggwanga erya Iran ebintu ne bituuka okuba nga mukwano gwange bijja bube. Kale nno njagala nkutegeeza Ayatollah bw'atyo ayongedde okuvaayo n'asaasira eggwanga lyonna n'asaasira bannansi b'eggwanga erya Iran bonna olw'ekibambulira kino ekyabaguddeko olw'ekyekango kino ekyatuuse okuba nga lwakiri mukwano gwange kibaggwako ne batuuka okuba nga bafiirwa pulezidenti waabwe. Raes ku myaka 63 ye musajja mukulu ng'ono kibadde kigambibwa yabadde amaze okuba nga bw'atyo ategekeddwa era nga yabagulizibwako dda ng'ekyokuba next Supreme Leader mukwano gwange kibadde kimuli mu ttaano. Kati nno kitegeeza ki wakati mukungubaganga kuwo kukyakutte yakati ekyo nno tekigenda ate kuyimiriza nteekateeka kati ez'okulonda pulezidenti agenda okubanga ddako. Okusira ku mawulire ge tufunako olunaku lwaleero abasajja bakulu bagamba nti bateeseteese ennaku ez'omwezi 28 okuba nti bannansi b'eggwanga erya Iran nga 28 omwezi ogujja ogw'omukaaga bagende basobole okubanga balonda pulezidenti omujja naye nga vice pulezidenti abadde ye Muhammad Mukhbari obudde buno kyakakasiddwa dda nga ye pulezidenti kabeere pulezidenti ow'ekiseera agenda okutuyambako okubanga tuyita mu kaseera kano ak'okusoomoozebwa. Kabineeti y'eggwanga erya Iran yamaze dda okulonda deputy foreign minister Ali Bakhir Kani ono kati akolenga foreign minister ng'adda mu kifo kiri kyennyini Amir Abdullahian kyabaddemu. Kati nno alipoota njagala nkutegeeze mu kusookera ddala yabadde eraga nti oboolyawo chopa eno yabadde erimu ababede bano ssaako ne babatambula nabo era nti n'ekola kye tuyita hard landing mu mbeera ey'obudde etaabadde nnyangu n'akamu n'ak'ettondo. Ennyonyi eno njagala nkutegeeze weyagwiridde kifo nga tekiri wala nnyo n'ensalo gye bagabana n'eggwanga erya Azerbaijan mwami Raes gye yabadde agenze okusingana pulezidenti Ilham Aliyev okusobola okubaako enteekateeka ey'amawanga abiri ey'enkulaakulana gy'abadde balina okuba nga batongoza. Okusira ku mawulire okuviira ddala eri gatugamba nti was there to open the Kriz Kalas and Khodafarin ezo ddaamu za mirundi ebiri gye bayita Kriz Kalas wamu ne Khodafarini zeddaamu bbiri zaabadde balina okuba nga lwakiri mukwano gwange batongoza okusobola okuba nga batyo nno mukwano gwange bazimba. Ekitongole kya Iranian Red Crescent kyakonfaminze ng'omubiri gwa pulezidenti Raes we basobodde okuba nga bwe batyo nno bagufuna n'emibiri egy'abalala era ne batugamba baabadde mu prosesi ey'okuba nga bagitambuza okugijja e Tabriz okusobola okuba nga bagireeta e Tehran. Ekitongole ky'amawulire mu Iran kibayita Tasni mu news agency kino kirina akakwate n'amagye aga gavumenti y'eggwanga erya Iran
na ocha ripoti nzine chikaka santi olunaku urali lukuloko vile odo musajja mkuli Ibrahim Raes alutugendo kubanga tumuzika mchitundu chibaita eche tabrize elani bakubiriza banansi begwangi ya Irani asibo nanti basani dogenda kubanga chimanyi domu Irani yeyo abasajja ba Irani yavu mubuwangwa bwabanchi ite mbuza mbuwangwa bwabamanchi bayito kukungu baga omukolo goku ziko nogoka guso bulo kubaka abantu obukadde nga bubiri tekikirizi katenga kitofu kachovala banga batanso bakubiriza nti abamu bakungu bagire mu bitundu gye bali abaleme kubanga ate batonda wembeera eyinza nokubanga esikiriza abantu jukubanga abo bamala do kubanga bwe batyonno bachiwanika kale no embeera bwetu bwegenda okufaanana n'onaku olwaleero mu nteekateeka z'okuziika Raes ku myaka 63 abadde atwalibwa ng'omusajja omuzibuzibu era nga mwaka 2022 mugumu atuuka okubanga bwati afunye obukulembeze obw'eggwanga erya Irani yatandika okubanga aliza ku mulamwa ogw'abasajja bali bakabiddiba abasajja bakabikabi abataagala kutondawo nnyombeera eddawo okubanga batinkiza n'abazongo kale no njala nkutegeeza abasajja bakulu njagala nkutegeeza oluvannyuma nga bakasizza nti ono bwati bwe yagenze gavumenti erikulu lwali yakakasizza nti egenda kusigala ng'etambula awatali disruption zonna amawanga mangi agavudde edda okubanga bwe gatyo gakungubaga omuli ssaabaminisita wa Pakistan bamuyita Shahbaz Sharif naye eyalangira edda olunaku lulamba olukungubaga ng'ayogera ku mwami Raes ne Abdullah Yani ng'ababadde mikwano ennyo egy'eggwanga erya Pakistan. Yes, our minister wa India Narendra Modi yavuddeyo n'agamba achannaku nnyobo yinike bwamanyi bwe tufunye nga tuwulidde bakwano gwaffe abagenze Tayyip Erdogan ono nno yakulembera eggwanga lya Butuluki agamba gavumenti ye eri mu kuwuliziganya luta ku luta ne bannaffe aba gavumenti y'eggwanga erya Irani era nga beeteefuteefu okuwayo buli buyambi bwonna obwetaagisa mu nteekateeka zonna minisita w'ensonga z'ebunayiro wa Russia Sergei Lavrov yavuddeyo n'agamba kyannaku era ekyamazima kyanyiike ennyo okutuuka okulaba nga mukwano gwaffe bwati agenze omukago gwa Bulaaya gwasaasidde nyirane gukungubaga era European Council President Charles Michel n'agamba our thoughts go to the families ekyamazima famire y'omugagga yo tugisaasidde nnyo abahamasi bavuddeyo nabo ne batuuka okubanga bakungubaga bya ddala era ne batuuka okubanga beebaza Katonda olw'obulamu bwa Ibrahim Raes agwa boogeddeko ng'abadde omukuumi wa Bahamasi abadde omukuumi wa Gaza abadde protector owa Palestine abayiriddewo omubiri okumala ebbanga lyonna alye bamazinga balina okusomozebwa okw'amaanyi however amaka g'obukulembeze bw'eggwanga erya America gagambye nti President Raes had be responsible for Iran's support for terrorist networks throughout the region era ne bagamba had a lot of blood on his hands ebivudde maka g'obukulembeze bw'eggwanga erya America abo nabo kati bakoze biri ebyagundi bamuyitaani Nathan Lugobe ne bakola nebe ebyabedi bwanika bakugambye aba White House nti Ibrahim Raes fe tumumanyi ng'omusajja abadde awagira ebikundi by'abatujju ebibadde mu kitundu ekyo era omusaayi gwafudde nagwo nga guli ku mikono gye atukakasa nti gubadde mungi ddala kale nno ensonga bwezito bwe ziri munda mu ggwanga erya Irani kimanye nti kukyali kukungubaga okukyabunye wonna mu ggwanga.